bategeeza ensonga zino kyekiriwo essaawa zino era lwaki kikoleddwa lwaki kyakolebwa bani abakiri emabega bannayuganda mutegeere abantu bano mubamanye era mumanye ekigenda mu maaso baganda bange olwaleero amawulire gense nago ge gano waliwo omusajja bamuyita Kimbugwe Live evvubuka lino mu kusooka nalitunuulira ne ngamba sijja kubuulira nsi Kimbugwe Live akolera ani ne ngamba kambireke era ne bajja ne bannumba ku mukutu gwabwe nga bagamba katongole biki katongole ku mukutu gwa Kimbugwe Live ne nga akamuleke baganda bange nengera nenkyalira abasibe ekitalya bwe nasaalira abasibe ekitalya bebayita ba machete waliwo munyalwanda wa Bobby gwe bayita Loni Olivia Lutaya n'abalala ne Segujja Rashidi bakadde bange njabategeeza kiki ekyasibisa abaana abo ani akiri emabega Kimbugwe Live ono gye buvuddeko yazze n'alumba empologoma etalumbibwa wano mu Uganda ne bweru w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu ate nga nze Katongole nagamba alirumba Kyagulanyi taata bwe riba mbasi nga bagikanyugidde nze ndyeteekawo n'enkuba kubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu ke kasiisira ke tusigazza kokka okulaba nga kajjawo nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni emboozi kanjitandike gwe sharinga video bakadde bange Kimbugwe Live lwabadde teguli gutyo ng'alaba ebyokukola bimubuze bannakyewombekedde babeera nabo bamukyala Elizabeth Wamala nga tebakyalina kye bagamba nsi ye muye n'avaayo n'agamba politics wako mannyoko kyekigambo kye yakozesezza ne weebuusa ono omulangira omulundi iye ekigambo kye yayogedde mulangira wa Nabakyono Kimbugwe Live n'agamba ulira mbu Musaata n'abalala bonna ba Cyprian Ssaabasumba Wumula Mirembe mu Robert Kyagulanyi Ssentamu yagaana okuvaayo okwogera ku nsonga eyo yakubuuza Kimbugwe Live mu bulamu bwe wali osazeeko Seeka Nuhu Muzaata batte wali ng'akyali mulamu Dr. Cyprian wali omusanzeeko oyala kunjogesa byama Dr. Cyprian Kizito Lwanga President Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenda okwesimba ku bukulembeze bw'eggwanga ye yasooka n'omugamba weesimbewo ndi mabegawo era Nuhu Muzaata batte yakyogera mu lwatu ng'awagira Bobi Wine igwe kyoli mugamba nti Bobi Wine ku nsonga za Muzaata zeziriwa ne Kenzo obudde obwo Kenzo yali awagira Bobi Wine era nga Bobi Wine tasobola kuvaayo ayawule buwagizi bwe olw'okuba mmwe muddeeyo ne mbeera n'abakyala bannakyewombekedde ne weeyita omulangira sooli mulundi n'omanyira pulezidenti wange Kimbugwe njagala okutegeeza ebigambo bino bitegeere mu famire yo n'eyamaamawo tewali lunaku na lumu lw'ogenda kwenkana Kyagulanyi tewali baayo muntu yenkana Bobi Wine kambawo emboozi Kimbugwe baganda bange Kimbugwe Live afuuse ekisekererwa ali awo omunyalwanda omulundi amanyidde abbye ssente z'abantu abakyala bankubidde essimu abakyala bwe bankubidde essimu ne bangamba mukulu Katongole Julius Mubiyansanafu nti wangi waliwo omusajja eyasibisa abaana baffe ti omusajja yaani nti ye Kimbugwe Live ne bagamba yaani Kimbugwe Live imbu tulina abantu baffe bagenda emitala w'amayanja bwe bagenda eyo Kimbugwe Live n'abatuusa ye mwennyini n'abamatisa abamu bali mu UK abalala bali mu America n'abagamba bagenda kujjako Museveni era bagenda kukozesa mundu nga Kimbugwe Live yakikola Kimbugwe Live ye mwennyini abaana abo kati nkuwa tiimu y'abamachete tiimu y'aba Olivia Lutaya bali mu Uganda ey'enjawulo ne batandika bagamba imbu bagenda kukozesa ebyokulwanyisa eby'enjawulo era ku lweyo Kimbugwe Live ye mwennyini
n'atandika okunoonya ssente okunoonya ennamba z'essimu ez'aba Machete Yasin, Olivia Lutaya, Sseggujja Rashid, n'abagamba mission kati ebintu biruddewo, kati embeera Bobi Wine alangiridde peaceful demonstration, kakati mwe kye mulina okukola mu byesonyiwo bya peaceful demonstration n'ekyo tubasaba kye kino, mwe mulina kukozesa mundu. Era ye bwe yakyogera n'agamba abaana bano ne bagamba nenga president atugambye peaceful demonstration, naye nga buli kigambo kyayogera nabo abalikodinga ku ssimu. Kakati ne wabeerawo omwami bamuyita Sseggujja n'akubira ba Machete Yasin n'abagamba Machete, ekyo kye muliko musaaga, mwe temwagala kufuna bwa minisita, temwagala kufuna bwaki. Kimbugwe Live ye mwennyini ng'asindise omwami Sseggujja n'omulala bamuyita omukyala Elizabeth Wamala ne baweereza $3,000 ne babagamba Bobi Wine kikyabala era mulowooza ki, ne babalaga nti lino lyekkuba erisooka. Abaana bano ne beekengeramu. Bakadde bange ne babagamba kakati waliwo omuntu gwe mugenda okusisinkana, omuntu gwe babagamba okusisinkana ne abaana bano omu ku bo gwe bayita Sseggujja Rashid n'agamba yaani nti agwe tofaayo, ali mabega waffe yadde ali mu magye. Bakadde bange ne bagenda, Sseggujja Rashid n'atuka ewe n'agenda n'asisinkana omukulu ono Kimbugwe Live gwe yamukonektingako. Baganda bange bwe mbabuulira omusajja ono gwe yasisinkana, ne batuula mu meeting ne bateesa, ne babamugamba kyekiriwo kyekiri mu Nuupu, n'amugamba Nuupu tupulaninga kino bwekiti ne bwekiti, era embeera eriwo kati twagala kujjako mwami Museveni, bino bya peaceful demonstrations birabika tubiganye. Bakadde bange ne bamulikodinga amaloboozi ne bagaweereza Kimbugwe Live. Kimbugwe Live ye ne bamuwa essimu ya Sseggujja Rashid n'amukubira n'amugamba Sseggujja, twagala abavubuka mu Uganda yonna ab'enjawulo abasobola okujjako mwami Museveni. Sseggujja Rashid n'abagamba mwagala kujjako mwami Museveni nti ye naye ani president gwe mwagala okuleeta, n'abagamba ekyo kiveeko, ffe tugenda kubawa ssente, twagala mujjeyo abaana ba NUP, abaana ba NUP abali ku mulamwa be mulaba nti bawagira Robert Kyagulanyi Ssentamu, era ekiri emabega wa kino tugenda kubawa ssente ez'enjawulo, mission egenda kugira. Kimbugwe Live ng'alina lwaboogo mu Mpembe eyajja okusaanyawo Uganda. Bakadde bange emboozi kangikuwe naye munno tomukiikira nsingo, muweerese mbabuulire. Kakati Sseggujja Rashid n'agamba omulimu guno kulabika kugenda kwanguya Museveni. Sseggujja Rashid munnange n'akwatagana ne banne abalala kulu ey'enjawulo, abaana abaali bayiwawo omubiri ku lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu, ne bagenda mu kye bayita Freedom Border. Freedom Border gwatagimanyi beba abaana abasalawo ne bagamba katutambule ne president ow'eggwanga Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bakadde bange nembategeeza emboozi eno, ulira emboozi. Abaana abo bonna abasinkana omuntu Kimbugwe Live gwe yabasindikako bakwatibwa ne batwalibwa mu kooti y'amagye ne babagamba nti bavunaanibwa omusango ogw'okugezaako okukola bomu. Abaana bano yeno ttiimu esembyeyo ey'aba Machete Yasin babakwata mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, era bw'otunuulira keesi yaabwe, fayiro yaabwe, ojja kulaba abamu babajja Bugisu, abalala babajja Mityana, nenga ani ali emabega wa kino yali Omumpembe era yeeyita Omulangira Kimbugwe. Kakati Kimbugwe yagenda okulaba nti ekyo kintu tekirina ngeri gye kikwatagana na Bobi Wine. Kimbugwe n'anoonya amagezi, famire z'abaana ne baddamu kati bali mu kunoonya abantu abalala ng'emisango gye gibaliko gya mmundu gye babateekako. Baganda bange tiimu neeraba nti yatomera, kubanga Kimbugwe Live
Chimbugwe live ye ekigenderwa kye kiri luddawa mwami Museveni ne government ye bamusindika basibise abantu kakati bana abaana bali mukomera babona bamachete ya sini Omumpembe Chimbugwe live yapanga diru ne Ssekujja Rashid n'abalala babateeke mukomera era ne mukomera gye bali mukulwanagana Omumpembe Chimbugwe live takwata masimu bamugamba watugamba kujjako mwami Museveni kakati batusibyeko zibomu ze tutamanyi bakadde bange mwegendereze kesi eno leka nkubulire kesi abaana ba NUP be babadde babakwata ne babagamba twakusanze n'akakofiira ne bano babagamba babomu Omumpembe Chimbugwe live bagenda oli abali codinga n'abagamba bwe tufuna bomu buno mu Kampala ne mbukuba ne mubutulisa ngeri babali codinga era Semwayi bwe yaleeta ku meza ngesomera machete ya sini ngesomera Ssekujja Rashid ya mugamba ere dobozi lyani wali oyogera nani baganda bange nga Chimbugwe live buli kimu kye badde boogera naye yakiteekayo mu basajja ba Semwayi essaawa zino wenjogerera waliwo bannayuganda uliriza bulungi abawererako ddala bannayuganda 205 bali mu makomera ag'enjawulo bannayuganda 205 buli omu amanyi inti essimu yo wakubira Chimbugwe live n'omubuusa Chimbugwe kyekiriwo UN bikyebyo baganda bange bali mu kutrackinga abantu bo abeena abakuba amasimu mubadde mulowooza lwaki abantu baffe babakwata olwo omukyale yankubidde ye Gertrude Nansiri yaŋŋambye mukulu Katongole baasiba taata wange nesimanyi lwaki taata bamukwata taata munange Nansiri yali bweru abadde asonda ssente kati bajja ne balondoola kitaawe emannyo gaseka kyannamukaaka ne bamuteeka mu kkomera taata ali mukulajana ng'ani yamuwaayo Omumpembe Chimbugwe live bakadde bange Chimbugwe live project nene eyalwaboogo esibisizza abaana ba NUP Chimbugwe ali mu kusibisa kwaba machete ya sini ali mu kkomera era machete ya sini lwaki asibibwa lwa Mumpembe Chimbugwe live bakadde bange Chimbugwe live yavudde n'alumba President Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'amubuuza ebibuuzo njagala muddemu Chimbugwe live mutegeeze nti Bobi Wine akimanyi gw'osibisa abaana ba NUP Bobi Wine akimanyi gw'osibisa abaana ba NUP era Bobi Wine akimanyi nti abaana ba NUP abasembe okusibibwa obadde mabega waakyo wuliriza Chimbugwe live yagambye mbu abantu bagenda kulekawo Bobi Wine olw'okuba Bobi Wine yeyagaliza wekka bannayuganda Bobi Wine ali mu palamenti beyatutte mu palamenti njagala mumbuulire bannayuganda okumanya nga temugatta dotisi zammwe temubeera nga Chimbugwe live basegirinya bali mu palamenti baani bali mu palamenti Bobi Wine talina gwe yali asabye na 10 n'amugamba jangu oyingire mu palamenti y'eggwanga Bobi Wine abantu bangi basitusenye ensi yali tebamanyi nze mwali mu mmanyi nze nali eri nnima bikajjo byange ni musajja munaku Bobi Wine n'andaga ensi abaana bangi Bobi Wine bannayuganda bangi abafunye omulembe emirimu ku mulimo gwa Bobi Wine ebintu bya Bobi Wine abaana bangi batutte emitala w'amayanja nga bayise okulwa Bobi Wine Bobi Wine ye muntu ali wansi bagambye Chimbugwe n'agamba musimanya Lubongo yamubuutikira Bobi Wine musiru Lubongo yamubuutikira atya Chimbugwe njagala okutegeeza walumbye Kyagulanyi ne gwalumbye Bobi Wine tomumanyi Uganda essaawa zino erinnya Kyagulanyi teryogerebwako muganda wange ebyo byali mu kutambuza nkimanyi bakuwadde ssente ne Tamale Ebirundi Junior ne babuloggers abala bangi waliwo n'ali eyo mu America Boston agenda kutandika olulimi olukyusa kubanga projekiti eno nene okusaanyawo Bobi Wine nenjagala bategeeza Chimbugwe live mukyala kikazi kino ekisa kyasatawala ofreya bakiyitaani mukyala wamala Robert Kyagulanyi Ssentamu temujja musobola I repeat Bobi Wine essaawa zino musasuddwa ssente otandise okwogera olumba ovuma musiba Bobi Wine yematira siba Bobi Wine biki muganda wange kusaasidde walizeyo mu sports wo n'okola ebyemizannyo njagala okutegeeza Chimbugwe live kankusomese politics Bobi Wine
tewali munnabyabufuzi ayise mu bugubi okuva mu 7 lwe yajja atali Kyagulanyi. Ba Dr. Paul Kanga Ssemogerere bagezaako era mu 7 yategeera opposition ya budde obwo. Mu kaseera kano mwami mu 7 olaba atuuka okukwata ssente n'ajjayo ba bloggers ab'enjawulo n'abateeka ku ma TV banafuye Kyagulanyi ategedde wizi Bobi Wine. Mwami mu 7 abadde yeteerawo bannabyabufuzi ku opposition n'abazimba ne bamuvuma ne bakola buli kimu n'abawa ssente ng'abamanyi babe bali mu buliri. Ne Kyagulanyi yasoose okubeera opposition leader mu ggwanga Uganda ng'ali ku kituufu. Kimbugwe Live teyakoma okwo bakadde bange kambanyumize Kimbugwe Live. Kimbugwe Live mwalaba bulungi pages eza NUP ezatwalibwa Zigeto TV, Ekyoto International. Kimbugwe Live y'omu eyakiri emabega ne batwala page za Kyagulanyi Robert Center. Era Kimbugwe Live mwalaba omuntu eyahakinga pages ezo kyali Kimbugwe Live okumanya n'ataswala. Kimbugwe Live n'atandika okufera, yafera ssente. Mwalaba emmotoka ya Bobi Wine, emmotoka eyo mwalaba omuntu eyali emabega w'ekyo n'ateekayo ennamba n'alaga Twitter account ya Bobi Wine yali omumpembe Kimbugwe Live. Kimbugwe Live nja kutegeeza ebigambo bino. Bobi Wine muganda wange gw'oli mu kulumba tojja kumusobola. I repeat, bagenda kutikka bakomyewo e Uganda. Mukyala wa Mala gw'okwatagana ne yattabbaawe. Mukyala wa Mala oli musi watabbaawe mutungo mukulu wa Mala. Era mwakikola n'omumpembe oyo Sseggujja yabadduseeko. Essaawa zino mukyala wa Mala njagala okutegeeza Lwabogo yabatadde mu ssente. Twagala muteba amachete ya sini. Kimbugwe Live muteya machete ya sini. Mutoli vya Lutaaya abaana mwabasomera ddiiru enfu ne babateeka mu makomera kati mwebuzabuza ng'abafuka banaaba. Mulumba president waffe Robert Kyagulanyi ne Bobi Wine buli kimu akikoze. Mukati n'okubuulire bambuulira b'ogamba gwe Kimbugwe mubatandise okulekawo Bobi Wine tamala mirundi azeddi mu budde bwa campaign trail. Feba historicals abatandika ne Bobi Wine era tukyali naye. Naawe oze mu budde bwa campaign trail gwe Kimbugwe Live tamala mirundi bonna bwe wulira amannya g'oyogera n'otunuulira embondo oli eyo amannya b'oyogera abavudde ku Bobi Wine. Full figure ng'omwogera mu bantu is full figure. Ashibaga kato wulira amannya Mutamale mirundi Junior sociology biki oyo Kasasiro wulira amanya abagenze Ronald Mayinja wali owuliddeyo Mpuuga Honorable Mathias Mpuuga ng'avudde ku Kyagulanyi, Dr. Rina Zedriga, Leusi Rubongoya, Katongole Julius, Alex Waisa Mufumbiro. Eyo kulimu ekyaliwo kubanga kino njagala mukijje ku kino musimanya Bobi Wine is owning the revolution. Esawa sino ndina Bobi Wine niwe siri kwogera bya revolution. Abali abekalakasa mu America bali ku revolution, bali ku Bobi Wine bayimini babakikolera Bobi Wine. Bobi Wine yabagamba people power. It does not own the revolution. Era kibagamba n'agamba banna Uganda ne bwembeerawo ne bwe staliwo you should move on. Kati bano bakimbugwa abampembe abasibisa abaana abasibisisa abantu mu America ne babawo obutwa era nga yali ne mu butwa obwaweebwa Robert Kabuye Boston. Kabuye wegendereze Kimbugwe obutwa bwe bakuwa bwali bwa Kimbugwe omusajja ono yali akola ku NBS nga munaku muzibu state nemufuna nemuteeka mu NBS abamu abafa mu NBS Kimbugwe yali mabega. Era Kimbugwe Live yali mu mission ey'okusaanya obulamu bwa Bobi Wine mu Arua. Repeat, Kimbugwe Live ye munnamawulire gwe twagenda naye ulire mbozi. Kimbugwe Live yali mabega ew'okusaanyaawo obulamu bwa President Robert Kyagulanyi mu Arua. Ye munnamawulire mujjukira ku NBS kamera yajja ne bagimuteekako. Bwe bagimuteekako tewaayita ddakiika 3 Yasini Kauma ne bamukuba amasase. Abasajja ne bamukuba amanda. Abasajja ne bakuba Yasini Kauma ng'omumpembe Kimbugwe Live omulundi aweereddwa ssente obulamu bwa Bobi Wine mugende bannayuganda bali kusonyiwa Kimbugwe. Oli emabega ow'omusaayi ogwa Yasini Kauma ogwayika. Kimbugwe okumanya nakufunye era nenkutegeera essaawa sino oweereddwa ssente ez'enjawulo okulaba ng'abali mu UK diaspora community bafa butwa abamu bagenda kusitibwa mu mbeera etategeerekeka. Kyova olaba
yafuddeyo n'akola akatambi mugende mukegendereze teyakakoze ku audio tekabadde live. Omumpembe Lwabogo yamugambye kola akatambi kano obagambe tebaddamu kwekalakaasa. Baagala kutimba bipande kusembase mugende ku page ye kusembase tebagenda kwekalakaasa kutimba bipande batwale face zaabwe ezenjawulo bakoleza appointment baganda bange kyekiri emabega wa kino ekisooka. Omumpembe Lwabogo mu meeting gye yatudde n'Ekimbugwe live nga meeting eno yabadde online ng'erimu omukyala yattabbaawe Elizabeth Wamala n'abampembe abalala bateesezza nti tulemereddwa okuwa Patricia Sewungu obutwa, tulemereddwa okuwa abadiaspora abateekamu ssente obutwa, n'Ekyagulanyi twadde tugenda kumuwa obutwa naye twalemereddwa kubanga twabuliddwa waabeera. Bakadde bange omumpembe Kimbugwe live ne bamubalira bwe bati kakati kye baagala balabe baani abaleeta amabaluwa kw'embasisi babakuba ebifaananyi babagambe mugenda kusisinkana ambasada n'aba UN abalala obutwa oba osumulu w'ebbasooti bakusaanyeewo. Era Kimbugwe live ye mwennyini bamuwadde software nga buli Munnayuganda yawaayo ssente. Ozwa Kimbugwe live wallahi ya Mungu bwolisuka 225 nga katongole ndifa bwolisuka 225 baganda bange Bannayuganda sivuddeyo kutaasa Kimbugwe wabula mmwe bannakyansi nakatudde oyo gwe mulina musajja mulundi muloza abalundi batwagala ne bantu mmwe Bannayuganda lwaki temusoma ebbaluwa mu bbaasa oyo mukyala Wamala gwe mulaba ali ku state fund ezo zaali mu kutambuza era asinkanya abantu ab'enjawulo n'abawa ssente okulaba nga batandika okuvumisa erinnya lya Kyagulanyi Robert Sentamu. Baganda bange bw'oba okyayagala obulamu abaana bali mu makomera buli eyakubira Kimbugwe essimu n'amugamba halo Kimbugwe biki Bannayuganda mwewomesa oyo omusajja Lwabogo ne Kimbugwe live balina mission ey'amaanyi gye bataddemu ssente. Baganda bange ne Kimbugwe nkulayirira weesonyiwe Bobi Wine ensi yali tekumanyi kisajja gwe buli budde n'ovevenga Bobi Wine gwolumba ayali akulumbyeko era tojja kufuuka Bobi Wine tali kwogerako erinnya lya Kyagulanyi teriri fuluma mu kamwako Kimbugwe ne bw'olikola otya ne bw'oligenda ku bijja lya nnyoko n'okola buli kimu erinnya Kyagulanyi Robert Sentamu ssebo ly'amaanyi lyasukka era gwe byowosa mbu bagenzi babeka abagenzi oto oyogera propaganda wekisiru mu bagenzi tamala emirundi junior bo naawe bufuka bunaabo naawe wulira abasajja balina obamanyi Bobi Wine Robert Kyagulanyi ekiri e Uganda okimanyi igwe bw'oba ali oyagala kujjako Museveni abaana baffe nga bw'abambaza ekitimba bamachete ya sini ne babateekako agasango lwaki tewasigala e Uganda walinnya n'ogenda ebweru gy'owogganira lwaki tojja wano e Uganda n'otandika okuwoggana lwaki tojja Uganda anti muli ba TTC ekirungi wakkiriza nti Bobi Wine yakuinspiringa n'akujja mu sports oyo gwe bayita Robert Kyagulanyi Sentamu okugwe yagukola n'abalaga ekkubo era ne kati Bannayuganda bamulimu ye president comparinga ne Besigye Sima Besigye yaliwo ne bamugira Bobi Wine yematira obadde oyagala akoleki ama Bobi ekyo kyokola tujjuli mabekawo era alumba Kyagulanyi tugenda kukukuba emiggo Kimbugwe tukubulize mu ttaka weesonyo president wa Uganda Bannayuganda gwe balonda mwabali ku UN Sima UN n'ekisiru muli eyo muli batumbaavu n'obasanga bali eyo bawogana bwoganyi osanga bonna bannesennemye bonnensi be bali eyo simanya noonya musajja noonya mukyala be bali eyo era omumpembe Lwabogo abeerako nga wandiika erinnya mama nnyabo Bannayuganda twabagamba omumpembe Lwabogo mama abeerako kati tandika okankanire mu ddiiro yo bagenda kukusaanyawo ne famire yo buza amachete ya sini ne ttiimu. Baganda bange mbagamba ebigambo bino naye Bannayuganda kikye mwagala omusajja agenda kubasibisa Kimbugwe mugagga basimbye amayumba Kimbugwe bamufunira n'omukyala State House Kimbugwe ayogerebwako kati ya recording amaloboozi go mwekubisa amasimu oba temwina byakukola Bannayuganda mwekubira alo Kimbugwe insekundi ndi wano era bikiwe nene ne Bannayuganda UN nga tetugirabe Uganda abajjako gavumenti
abajjako gavumenti be bannayuganda naye omupembe Kimbugwe njagala ayimirire Kaleerwe agambe nti nze Kimbugwe olabe babanajja tebaliiwo kati Kimbugwe obudde bwamalira nga olumba Lewisi Rubongoya n'otunuulira masikiini eyo temanyi wizi Lewisi Rubongoya. Bobi Wine kyasooka okukola n'ajjayo abamu mu NRM n'abasembeza Lewisi Rubongoya amagezi gayina Kimbugwe tolizaala mwana n'agafuna. I repeat kijja kunze record gwe Kimbugwe live obunaku bwe yali oyina era nga watta Yasini Kauma abaana ba Yasini Kauma eyali mu lukwe lw'okutta kitammwe ye Kimbugwe live. Bannange njagala okulangirira mu bannayuganda mwenna mulabye abaana ba NUP abadde basibibwa omupembe Kimbugwe live yoyo abadde waayo information ne babakwata pages za NUP eziwambiddwa omupembe Kimbugwe live eyayita omulangira kyokka nga mulundi bannange yabadde abasiba n'abaganda mutujoze eyenyindo eringa ekita musimandi mulangira kandi imagine ne ba Museveni otujoze tata enyindo eringa ekita musima mulangira ne muddakuli ne banne mubologa. Wesonyuwe Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine wayogedde ebigambo bino ekangu nze sikuwuliriza kubanga toyina makulu era mwala wange namugambye oyo yeyita omulangira abadde agamba ki nangamba katongole taata ulira yagamba ulira nze mu Bobi Wine akozesa mbunzenze musimanya akalube kagwa n'agamba mmwe bakadde bange from day one okujjako bannayuganda nga temwegattira dots. Robert Kyagulanyi Ssentamu yagamba people power our power. Kimbugwe wasomerawa amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe teyajja na bibiina yakisyogererawo n'agamba obuyinza buli mu mmwe. Bannange wali ludda amasiikini gwe Bobi Wine yayimiriranga ku budaala n'agamba obuyinza buli mu mmwe. Bannange temwabiwulira bannayuganda Bobi Wine takibagambangako n'agamba mwe abalina obuyinza ku bakulembeze bammwe yali takyogera obutambi tubuleete. Kati oyo emboodooli eyasasuddwa ssente nga tewuliriza na bigambo gweri mu kkuba bw'oba genda okkuba omuntu sooka owulire byayogedde. Robert Kyagulanyi Ssentamu kiri ku likodi bamugambanga bannange ekkubo kiri oyina n'abagamba obuyinza buli mu mmwe ye people power gye yasooka nayo n'ebyo byonna tiwabiraba. Kimbugwe magumba sima magambo nga mutandike yagambye mbwalina ebibuuzo bitano byagala okubuuza Kyagulanyi Robert Ssentamu mulwaki Rubongo yamutwalira mu nkwawa. Bannange ne Bobi Wine superstar ayinza okubeera mu nkwawa za Rubongoya ne bamwasomera wammwe. Bobi Wine superstar elected president essaawa zino alina waali alina Rubongoya mwe mugezaako okuleeta obukyayi mwe abanyarwanda babi bwabikibiki ebyo kasasiro. Bobi Wine agenda kulembera Kyambagwe gwe Kimbugwe simaya kiwumba tuutu. Wesonyiwe Kyagulanye abaana bosibisa makomera tubamanyi abantu bose tubamanyi nze ndi mu miransanafu nja kulinnya ennyonyi eya America ajja kundeeta awo ensuulaawo nkutugumbula enkome we Uganda. I repeat ya mu miransanafu CDF NUP kandeeta akatambaala bannange kamale kuleeta akatambaala entuuyo ziringa entuuyo Kimbugwe kakasa ugenda kufa nga olota Bobi Wine ate agenda kulembera Uganda. Mwalamba mu Uganda mbagamba mwegendereze bivubuka kati ekyo kinoonya publicity kyagifumira ku Bobi Wine. Kati sawa zino kireetaaga boziwozi namwe bannayuganda mutegeere Bobi Wine kikyatakoze. Bobi Wine kikyatakoze abagamba mu struggle agifudde ye yekka atya. Robert Kyagulanyi Ssentamu fa abali e Uganda fa abawulira amaanyi gayina. Bobi Wine obuzibu bwayisemu temubulabye. Bannayuganda nodda kuli noloza mbu olina Kimbugwe okufuuka president alina abakulembeze bameka wane Uganda. Kimbugwe gwe mugamba oyo mukyala Elizabeth Wamala yatta bbaawe bw'asobola okufuuka president ani amumanyi ku kyalo era kye bamumanyiko kutta bbaawe. Kimbugwe yali akolera NBS. Genda olabe abakozi abakolera mu NBS baba batya. Gwe munnayuganda njagala otegere temutuzza mabega okumanya abantu bewammwe bafa enjala
newa mwakayumba kataka sente nosikwata nosiwa Kimbugwe nosiweresa bakulimba musima radio yammwe UNN byebyo kibwetere yatta abantu ne tujja ne tubalabula ne tubagamba kyekino nemwe bannayuganda okumanya temumanyi na mulangira bwayogera omulangira nayogera ekigambo kumanyoko namwe ne muddeo temwesisulira muli eyo noddeyo ayinako abantu bebibiri n'abeera okwo 15 ne mudda kuli awa poliisi ne bannaye mwaki ne bannayuganda kiki bannayuganda kiki gwe Kimbugwe oli muvubuka muto yadde twakuyamba n'ofuna obubudamu mu Uganda naye gwe sente z'okulembesa zigenda kutwala wa Kimbugwe mu mazima amatuufu okimanyi Bobi Wine yakuwadde platform taba kuwa Bobi Wine ensi teyali kuwokinze waleetanga ensonga za Kyagulanyi abantu kwe kukulaba naye olw'obuwumba tuutubwa okulembeza sente n'otunuulira yakuŋŋaanya ebikyala binnakyewombekedde bidda kuli ensi yabirema biri eyo byasaate walawo flayers ne biddoko ne bitandika okuvuma omukulembeze w'eggwanga omanye omusango mu penal code okuvuma president elect omanye omusango mu penal code okuvuma president elect mwe bikyala mmwe mukyala wamala njagala okukutegeeza wattabbaawo ekifo kyewaligenze mu church ne weenenya n'ogamba ayi Mukama asaasira nattabbaawo wange okutta kibi wattabbaawo ne mwebusaabuza ne Sseggujja mukyala wamala kati ssaawa zino ogenda kukola ki Kimbugwe oyo gwoli nayo obuvubuka obuto buli mukubba mukazi wattu Museveni okukozesa n'okola ebyembone mumukoze UNN kati baba wadde sente biliyoni mwagala kutta bannupu nze mwannegezaako muleete obutwa nense Katongole ndi mumiraasanafu temusobola mwagezaako ne mwagala okuleeta obutwa munzite ne wallahi ya Mungu mwesonywe Bobi Wine mwesonywe Robert Kyagulanyi wallahi nze kulya Kimbugwe peji yo tugenda giripoti nga bagenda kisazamu bomba mwakyagala okubeera ku mpewo mwesonywe directed president of Uganda Robert Kyagulanyi Sentamu ebipiriye mukoze tubimanyi ngenda kubireeta abaana baveeyo abaana Kimbugwe boosibisa abaana b'abantu abakwatiddwa abantu bali mu America bali Sydney Denmark bankubira Katongole basiba muganda wange nenga lwaki bamugamba nkwatagana n'omuyeekera Kimbugwe mukati ani imagine waliwo abali Ohima bankubidde ne bangamba Katongole omumpembe Kimbugwe yasibisa bba wange yamugamba tukole kino bweki baganda bange mwegendereze baganda bange nze mu miraasa nafumba gamba oyo omumpembe Kimbugwe Tamale Mirundi Junior n'abalala baweebwa sente batambuza kye bayita Lwabooga Mozi project naye temugenda kutusomeka NUP amanya abantu beyina abakagivaamu buli mpulunguse akaseera kaayo ejja kutuuka eveewo kyovola baffe ba historicals abatandika ne Bobi Wine weetuli bakuteeka mukomera n'okomawo Eddie Mutwe bamusiba n'akomawo omulala avaayo olulimi lukyuse era waliwo ne page waliwo omuntu gwe mulina okwegendereza bamusiba ne ba Eddie Mutwe omuntu oyo tukumanyi wali mukomera n'ogamba ba Eddie Mutwe tukirise ne bagamba tetusobola kuva mu Bobi Wine ngokamba tukirise bane tukirise tuwagire Museveni bane nga wakyogera mukomera tukumanyi gwe bakusiba ne ba Eddie Mutwe era weerwaza tukumanyi tukuyinako question mark buli omuntu kaseera kano twakujjako Museveni buli omuntu genda mulaga ensi wali ogamba bakusiba ne ba Eddie Mutwe n'ogamba ebbanga letumazeeyo banaye tukirise ate bwavaayo ne weerwaza sima bibumba n'otandika okusaba abantu sente bannayuganda mwegendereza abantu abo Eddie Mutwe omuntu oyo abaana bampadde evidence yonna era omuntu oyo yali akwata essimu ye yabasibisa kati ngenda kuleeta evidence oyo ali mugamba abantu ekibumba kinnuma ababba sente buli budde oyo naye mulabudde era ttiimu ya Kimbugwe live njagala okutegeeza Bobi Wine yajja okusaba obukulembeze bw'eggwanga ng'amaze okufuna intelligence ng'abanyoona ali kino era ng'abamanyi Bobi Wine singa Museveni yamutadde I repeat ne Robert Kyagulanyi Sentamu amanyi buli mumpembe gwe bamuteekako era Kyagulanyi buli omu amanyi kyamukozesa nga president wabo omugezi kati gwe Kimbugwe atalina following ng'oli awo obeerako n'abantu 10 omanyire Robert Kyagulanyi Sentamu nze Katongole Julius mu miraasanafu anchawe ekyawa era oyo yagamba ba Eddie Mutwe nga bagamba tukkirize naawe ngenda kutegeeza ensi ekutegeere kye tuliko kujjako Museveni era bw'oba omanyi wajja mu NUP kufuna sente kyekyo abajja okufuna sente mufulume kati
mukyuse nnimi zammwe mugende mwesonyiwe Robert Kyagulanyi Sentamu mwe abali eyo nga mulosa Bobi Wine yagenda basasulira rent mugende mulime eno bagiyita struggle abamu mutandise babadde obusente mutandise okubira Kimbugwe njala vaayo njogere anti tebanyambye twatuuse Bobi Wine kikyafunyemu emmotoka ze baziwambye obulamu bwe bukyuse abaana be bali mu kubonaabona mmwe mulina okwerwanako bannayuganda Bobi Wine yajja abataase abayambe muve mu byekisiru buli budde bannange ndi mulwadde maama nnyabo munsondere nze nalisizeeko neŋŋamba munsondere bannayuganda tukoye sente muziteeke mu biyambe eggwanga muziteeke mu bintu ebigenda okukyusa Uganda abajjanga eno struggle bagiyita struggle walabeko Dani Magic ng'akola live nti munyambe Dani Magic yali akoze ko live nti munyambe mulosa bakadama be musaba sente ne mubabba sente ne muddeyo oli n'agamba kadama mbambi nakubira simu ono yanfera ettaka bweriti ne bweriti n'owulira omuntu muli mukola sente abamuyina amamotoka Bobi Wine wali owuliddeko nga Edi Mutu akola live nti mumpe sente wali owuliddeko wulira Nubian nga asaba sente osapote balina family bannayuganda kino kye tulimu abantu abamu babuulire this is a struggle this yansomesa neŋŋamba Katongole olina okutuyana eno struggle okujjako Museveni mwagala ebyekeeka mubakusasulire renti sima bannange ekibumba kikyuse bannange ennyamba ekibumba bannange ne mweyogeza ebyekisiru mwabali ekitali ono nga mugamba ba Edi Mutwe bannange tukkirize mbalabula mwesonyiwe struggle y'abannayuganda Ugandans are suffering tebalina mmere tuli mu byakisirusiru bannayuganda batubanja obuyinza bw'eggwanga mulumba Bobi Wine muddayo ne mwogera ebyekisiru Bobi Wine sitawanga kwa invitation buli yaleeta akasimu ke n'atandika okukwata omuntu okwata Bobi Wine yakuwa famous mufunya amamotoka mugayina mugavuga gali luddawa Bobi Wine omubanja ki mulwane mujjeko mu 7 kyekisooka muve mu byokwekubisa yaka mwafuula abalungi ennyo nenga be muli babi Bobi Wine omubanje renti yakuzaala Uganda Bobi Wine tabayambye yali sigaddeyo mu kuyimba nakamba kanyimbe kankuwa musiki gwange kwanga ali afunira yemirembe ne mukeera kamo kyabulina kukusabiriza sima foot soldiers waliyo ne ba foot soldiers abatamanyikiddwa nga bali embalala nga balina okujjako mu 7 wala ba foot soldiers bali pakwaki mu foot soldiers ababeera mu ziserefi mugenda kujjako mu 7 mutya mu foot soldiers buli budde ne mutawanya sala mu office nze ndi foot soldier waliwo ba foot soldiers abali mu America Saudi Arabia waliwo ba foot soldiers bali Canada beba bawereza sente nabo banaku bali gambye katuzuwa abantu baffe muve mu byekisiru mwava mukomera abamu James mubiru mu bubanja twababanjanga ne tukyano ne tukaaba ne tukola buli kimu nemwe musirise muloza mwabalangira James mubiru serunkuma tebali mukomera gundi ono bamuyitani Olivia Lutaya tali mukomera n'abalala bali mukomera muve mu byekisiru namwe mubanje bannammwe olutalo terunnagwa muve mu byekisiru struggle yakujjako mu 7 muve mu ntale ezitabayamba muve mu byokuddawo muloza mwatuuka bino simakuza birthday nga tuli mu revolution birthday nze Katongole mumpita sijja musima birthday party ono byeru byekisiru tebijjako mu 7 you people musente musijja zikola birthday simuyamba abali mukomera Bobi Wine yagana okumukulisa birthday nga muli mu makomera abamu ne muddawo ono baby kulika birthday ebyo sebikola ero tebijjako mu 7 anchawe bannayuganda bagala kujjako mu 7 aba foot soldiers abali emanafa mwali mbalabyeko nga bakuza birthday ba foot soldiers abali ekoboko bote baliyo mufemu ebyo mugende mwekolerere muve mukusabirisa ekiri wakati bannayuganda bakoye mu 7 n'okujjako mwe muli mukuza birthday mulemye okulutinga abalala faces ezimu abawala tulaba bebamu temuleeta balala abawala tulaba bebamu mufuna bufunye embuto musima baby shower ze muli mukuza sima baby shower kasasiro baby shower mwajja kufuna mbuto mu struggle bakatongole bani batumbianiri mulaba kyazaala twagala kujjako mu 7 mubobote musoba buli budde mulumba bannange banyambe bannange ate kati sibuze ate kati ona libo segirinya nyamba bichi ne sente emotoka ze mwafunanga tuli mu makomera temuzimanyi ze mufunye oli nastuka wali ogenda kulya mu banno musiba tukirize kati gwoba osobola okujjako mu 7 eggwanga Uganda
Bannayuganda balina obulumi. Abaana baliyo bakadama babona abambejja nakuweereza ssente gwe n'otula wansi n'ozibba n'ozirya ssente za kadama agambye akwesize ngulira ettaka lwakuba kulabye otambula ne pulezidenti lwaki mwono n'ekifaananyi kyakyagulanye ne mulowooza nti muli balungi nnyo. Baganda bange mbagamba ebigambo bino, bannayuganda bagenda bagobesa emiggo bwe mutabeera ku kinyusi. Struggle ebeera frank. Nze ekyanvaawo bwe mba mulabe wa struggle nga munsijawo, abeera mulabe wa struggle mumugjewo, kubanga ne Bobi Wine akimanya ekyo. Is a revolutionary. Museveni bwe yali ayagala okujjako gavumenti bwe yalabanga atandika okumaga amaganga bamugjawo. We are not after wealth. We are not after properties. Ugandans in the diaspora batubanja accountability. Ugandans in diaspora batubanja accountability. Mulowooza ne biri abiri mukaaga bagenda kuddamu batuwe ssente bwe balabanga tukuza birthday tezijjaako Museveni. Mwaba abaana tubasomese mubabuulire birthday bazikolere mu kyama, si byabasira queens musmandi foot soldier. Tosobola na kubanja abantu ku street, tolina kyoma olikuza birthday buli budde birthday bannaye gundi nezitaliyo. Ayo Katemba sigwe twatandikira people power, sigwe twatandikira. Bakadama ababa wa ssente birthday bazikuza ddi? Mu America ababa wa ssente birthday bazikuza ddi? Uganda bannayuganda tebalina mmere bali mayumba. James Mubiru mukwano gwange ali mukomera. Losanga omubaka wa Lubaga North Samaka wali Abubeka tasobola kubanja Mubiru mulwakuba ali agenda mwesimbako. Mulwakuba agenda mwesimbako. Bukulembese kika kyobo olukaba wali Abubeka Mubiru James yakola ki? Ku floor of parliament ekyali soose free all political prisoners. Mbabulira bigambo bino se Julius Katongole mu Miransanafu seguya. Inse njogera ekyo kiriwo. Mubiru James amaze mukomera bangaki. Webale Joel Senyonyi, David Lewis Rubongoya ne President Kyagulanyi mwambala t-shirt za Mubiru. Neno osanga mbaka Lubaga North asirise agamba sijja kubanja Mubiru tebinkwatako agala kunesimbako. Mubiru nga gwe obadde olina kikolako n'ogamba kanwane James Mubiru ave mukomera. Enansa nani akikirirawo yali abanjisa kuserunkuma John Bosco buli kimulinda Bobi Wine akikole. Mwatandise okumanyira Bobi Wine mutandika mutyo ne tujja bakubo batubajjawo tubajjewo. I repeat, buli amanyira Robert Kyagulanyi Center tulina obusungu, tulina ennaku ku mutima. Katonda tuwadde omuntu ali kwala mutandise kwasama bwasami n'abandi bali defendise bali awo sijja byogera koleka. Bobi Wine si abawangusa mala Bobi Wine addemu buli mbisi ne bantu mu bakiki. Bobi Wine olina abeera omubaka parliament n'agenda ku TV, bwatuuka ku TV ayogerako bibye. Bannange abantu bakawempe South mwebale nnyo bannange muli balungi. Erinnya Kyagulanyi pe naye Katonda agenda kubakyawa abantu mmwe. Abantu bali mu mpeera mbi tebalina mmere. Bannayuganda baliyo ku mawanga beegomba okudda ewaka. Mwe muli mu kuyombera ssente, muli mu kuyombera bifo. James Mubiru ali mukomera. Serunkuma kasajja katu kagenda mu myezi emeka. Franka ssente za yafa. Bannayuganda tunenya bannayuganda naye n'abamu tulina okwenenya. Tulina okwenenya. Abantu ba mu diaspora bagenda kutuuka ekiseera babagobe agambe si kyegenda kuwa kikumi. Why? You don't want to appreciate them. You don't want to appreciate them. You can find a member of parliament was supported by New Fraternity in diaspora. Amasimu tachakwata amasimu ne webusa oba bukulembese kikachi musimanya bakuwe bipande twali yali akumanyi esaazi zino tokwata. Parliament etula buli lunaku bandi boyogera nabo. Twetagisa funding okujjako mu 7 twetagisa funding ne beba plan ki nebo abantu. When you disappoint people they will start attacking you. That's why I always tell you our dear MPs Bobi Wine kyabagamba mubeere mu bantu. Bana twala kukyusa Uganda tetwajja kufuna bufumbo. NUP yatandika kufuna bufumbo, yatandika kukola birthdays. NUP kyagireta kujjako mu 7 ye plan A twali plan B. Era omukulembeze owa NUP bamuyita Robert Kyagulanyi Center
Lwaki oyo atawawa Bobi Wine kitiibwa nze mwambalira. I repeat nchawa kululwo. Bobi Wine nze muwe kitiibwa era mulumba nkukuba nenkubulisa mu ttaka. Nchawa kuba toyina kyompa. Sirya wo sajja mu struggle nga nkumanyi eyandeta mu people power ne mu nupu yali Robert Kyagulanyi Center amulumba gukubirawo mu ttaka. Muyike okola ebintu ebigenda okujjako Museveni. Bobi Wine abamanyi kyovola basirise nagamba na kino kisoboka nona asobola okukola bwati mukukuta ekifo esawa zino njagala mbuulire omukulembeze ne yayitamu ng'azimba structures bagaba mmere kawunga muchere. We are disappointed. No sangoli emmere bagiwandikako tola bawandikako nti oba Bobi Wine nedda yewandikako nze nsobola nina waaka naye nga waaka oyo gwe yamuleeta onokola office oli MP ekifaananyi kya Bobi Wine otadde eri. Baganda bange bannayuganda baagala Kyagulanyi babatunuulidde. Bobi Wine oyo ayise mu bizibu bingi ne Bobi Wine Katonda mukuume kubanga ndaba abalabe bangi batandise okuvaayo netogwamu maanyi bonna bagenda osigaze cream. I repeat osigaze cream ojja sigaza cream Robert Kyagulanyi NUP ya buli muntu era Kyagulanyi nkwebaza totya fe tujja kuyirawo omubiri oyo akulumba nja kumukubanze Katongole sina kyenneeguya ne bawa Museveni nga ngambye antwala ekitali antwalaayo Museveni n'ekikwatagana ne Bobi Wine temujja kumumanyira president waffe gwe lwaboogo weesonyiwe Kyagulanyi. Janet Katawa Museveni mwesonyiwe Kyagulanyi ye president omulonde ow'eggwanga Uganda. Nze Katongole Julius Mumiransanafu ate ebigambo bino mbyogera kati awambale baga ne akasajja kano kati ate katukubye ko tujja babya timu yali ekitalya oyo musajja yali agenda okukkiriza ayina kakasa era waliwo benawulidde abayingidde mu kalulu ke Kayunga mulekere secretariat ekole emirimu gyayo. Abantu be Kayunga be balina okwerondera omukulembeze gwe baagala. Kayunga agenda okudda mu kifo kya Ffeffe Kasserubogo ayina okubanga wansonga eza NUP ekyasiza Ffeffe Kasserubogo kwe kulaba nga alwanirira ettaka. Kayunga twagala omuntu atagenda kwekkiranya ne Kalangwa. Nawulidde waliwo abakwatagana ne Kalangwa Kayunga mu kalulu ka president Kyagulanyi buli akwatagana ne wa Museveni aba wa Museveni. Essaawa zino muleke secretariat akakiiko ak'ebyokulonda mu NUP kakola omulimu gwako. Abantu be Kayunga twabawa abalimba mwono Bobi Wine gwawagira. Bobi Wine ye yatugamba abantu be balina obuyinza era yakirekera Electoral Commission. Abantu be Kayunga bajja kusalawo ani gwe baagala okubeera ssentebe wa district yaabwe. Tetwagala bantu bakibogwe, tetwagala bantu bakibogwe. Ffeffe Kasserubogo ayina omuddira mu bigere, ayina okubeera oyo ow'ensonga. Saabekkiriranya kubanga abampembe Kayunga bangi amulire Nantaba muli n'obuuza Kasasiro ali Kayunga kiki. Omusajja bamutta alwanirira abantu muli mu kulwanirira kafo kamu mweyabyanga NUP. No. That is not our struggle. We are not after positions and posts. Ekyaffe kyakujjako Museveni. Kyagulanyi mulaba yeebase. Oyo alumba Bobi Wine mbalabula. Nze Katongole Julius Mumiransanafu nja kubaabya. Era nina abalabe bangize ekimanyi. Mbayina naye mmwe balabe mmwe. Diaspora community mugyesonyiwe. Abalumba diaspora abalumba bakadama bambejja mubesonyiwe. Mbagamba ebigambo bino mubitegere ensonga nyimaze. Ngenze ku nsonga endala ntagingira omumpembe Diana Atwini ne Mwami Museveni. Mwami Museveni ndi munyiivu era bwe nkulabako simanyi. Mwami Museveni
bannayuganda bakafa COVID-19 owekimpatira oxygen nga tali malwaliro. Mwami Museveni bannayuganda ne basuubisa emmere ne mugitabawa. Essaawa zino basayiniza ssente mubagenda kugula mmotoka ezigenda okulondoola double cabins abalwadde ba COVID-19. Munnayuganda ndaba okuva IMF ne Parliament bwe basayininga ssente bannayuganda abafa COVID omuwendo gwakendeera. Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye ey'abamafia ababbi abatatwagalisa abantu baffe ne bafa mu nfeesi embeera ddala obubi. Mwami Museveni n'atavaayo kola yadde single statement kwetonda olw'okufa kw'abannayuganda. Ne tukiraba bulungi amalwaliro ag'enjawulo mu Kampala Wakiso ne baleeta abachina nga Paramount Hospital eringa Kwolo DC ne batta bannayuganda. Mwami Museveni ne gavumenti ye ne banaaba ensonyi. Kafuna nsonyi n'atabeeramu n'asirika ne balimba eggwanga Uganda nti bagenda kuweereza abanaku banyaffe bakitaffe mikwano gyaffe emitwalo 10 ne bazibba ne bazirya. N'aleka omubbi ensi yonna gwe yavaayo ng'ekomplainingako bannayuganda nga bakaaba Diana Atwine nga permanent secretary. Mwami Museveni n'atakoma okwo n'akwata ssente n'aziwa omumpembe William Ruto owe Kenya. Sente ne zikwatibwa kweyapo wali kugundi bagiyita batya Emalabba nga zifuluma nga kyokka wano mu Uganda kyewunyisa ne aspirin teziri malwaliro nga wano mu Uganda abavaayo okwogera ensonga babamalira mu makomera. Yoweri Kaguta Museveni nkulabula ne gavumenti yo. Ffe tetukulonda nga nkonga president wa Uganda. Gwe twalonda ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. We nandika entebe y'obukulembeze bw'eggwanga nene Katonda akimanyi nti si gwe president wa Uganda. Oyo gwe twalonda Robert Kyagulanyi Ssentamu obudde bwonna alina otuula mu ntebe ye. Naye kugamba ebigambo bino ng'akaseera kaako kugenda tekannatuuka. Weewala ebikolwa ebya sitaani by'obadde okola mu gavumenti ya Uganda. Nze abigamba nze Julius Katongole Mumiransanafu ayakoowa eyakyawa obubbi n'obukenuzi obwa gavumenti yo. Mwami Museveni bingi obikoze bannayuganda ne basirika. Essaawa zino yagakubba ttaka lya Mailo. Mwami Museveni njakubuuza ekibuuzo kimu. Bwe bali babakuziika mu 8 oligenda n'ettaka lyaffe. Mwe ababaka ba Parliament yadde muli ba NRM baaki kababbe ettaka lya Mailo. Abamuveeyo mambuka ba NRM abalala muva mu Eastern. Abantu ba NUP Eastern, abantu ba NUP Western mutunulira ababaka abo tebaligenda na Museveni. Muyise ekiteeka ekyo kigenda bafuukira ekiteeka mutwala ettaka ly'abeene mwagala kulibba. Naye mwami Museveni nze Julius Katongole Mumiransanafu nkutegeeza ayisa abasajja kabaka wa Buganda tetugenda kutiiririra bene tetugenda kutiiririra ttaka lya bajjajjaffe. Kikafuuwe Yoweri Kaguta Museveni okutwala ettaka lya Mailo. Mwami Museveni ebintu bingi mu bubbye ensi n'esirika naye muve ku ttaka lya beene muve ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka muve ku ttaka ly'Abaganda. Ababaka ba Parliament muli mu biteeso ebirala. Ekintu kya Mailo mu kikube ekintu kya Mailo mu kikube baagala kutwala ttaka lya beene. Buganda yegatta ku Uganda naye nga ffe Abaganda tetulina kye tufunyemu okujjako okuttibwa okubba n'okutusikiriza. Mwami Museveni ekyakikoze gombaka Parliament mugende musomesa abantu omumpembe Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye be bali mu kukola eby'okutwala ettaka. Temutiiririra nsi yammwe. Oba batutta batutte oba batuwa obutwa babutuwe naye nga tuli ku mazima. Bayibuli egamba buli omu abeere n'amazima. Amazima gali tufuula ab'eddembe. Tubeere n'omunagiro ogw'amaanyi ogutwongera amaanyi tetugwa mu ssuubi. Bannayuganda embeera gye tulimu ejja kuggwaawo. Katonda tumusabe. Tetukoowa kusaba Katonda. Abasiraamu omubaka Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne Allah subhanahu wa ta'ala tubawanjagire tubabuulire embeera gye tulimu mu nsi yaffe. Yadde embeera ekaabya nenjagala okubagamba olunaku lumu tugenda kuva mu mbeera y'obuwambe
tugenda kuveera mu mbeera esekerezwa eno si Uganda yaffe. Nze Katongole sina kyanyiza kuba nga munnanga afiira wansi azaala talina buyambi. Mbagambe ebigambo bino temutya, temubeera batiitiizi. Eyawangula obukulembeze bw'eggwanga ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. You address him as your president. Temutiririra Bobi Wine. Temutiririra Bobi Wine. Eno si Uganda yaffe. Mwami Museveni nkugamba ebigambo bino ojja kuva mu bukulembeze oyagala toyagala. Ojja kuva mu bukulembeze oyagala toyagala. Era tajja musumu biru. Mwami Museveni taserunkuma John Bosco. Mwami Museveni Kibalama John Bosco. Era twagala ripota lwaki Yasin Kauma yattibwa. Ani yatta Yasin Kauma? Twagala ripota ani yatta Frank Senteza. Twagala ripota ani yatta Rita Nabukenya. Omwana gwe battira mu Eastern. Twagala ripoti abaana batiddwa mu Northern Uganda. Mwami Museveni twagala ripoti. Gwe muna Uganda atandise okutagala. Mikwano gya Robert Kyagulanyi Ssentamu eri mutwe n'ubyaniri babateeka mu kkomera ebbanga lya myezi 7. Bobi Wine n'agamba kangume olw'okubeera nze Katongole olw'okubeera gwe kati wonadda ku bampembe bakimbugwe live noddamu obwo obw'ekisirusiru nkusaasidde musigale ku mulamwa eno Uganda yammwe. Gwe okulwanirira ensi yo toyamba Bobi Wine, oyamba abaana bo n'abazzukulu abalijja. Oliwandiikibwako mu byafaayo ensi eri kukulumisa. Mikwano gyange mulina obuyinza bwe mutamanyi. Tomanyi buyinza bw'oyina. Museveni ne gavumenti ekye bakulembeza ze mundu. Naye bw'olitegeera Katonda amaanyi ge yakuwa olirwana. Nze mwasiba emyezi 8 mu kkomera mwami Museveni ne gavumenti. Era ndi mwetegefu oba munsiba munsibe oba mukola kyonna mukikole ku lw'obulungi bw'eggwanga lyange. Mujja kusasula abantu bangi. Mubagambe mwonone Katongole nze najja mmaliridde okujjako gavumenti y'abagwira. I repeat, okujjako gavumenti y'abagwira. Katonda oyo gwensinza Bikira Maria mange buli lunaku musaba ampa amaanyi angabirire omupembe tali kaggala nga nkyali mulamu. Njogera ebigambo bino mbijja ku ntobo y'omutima gwange. Kanjogera ebigambo ebisemba nga mbijja ku ntobo y'omutima gwange. Bannayuganda mpulira obulumi nga muli mu mawanga. Mbalumirirwa ondaba essaawa zino. Naye nkubuulira ebigambo bino muganda wange. Muganda wange. Katonda ali ku saidi yaffe. Ojja kuvaayo ozimbe ekizimbe wano mu Uganda. Olabe demokrasiya mu Uganda. Oba ali baani, oba ani alitutuusa nga nze njagala Bobi Wine abatutuusa tujja kutuuka gye tulina okulaga. Baganda bange tebatubusaabuza eno Uganda yaffe. Wano tuli mu nsi yaffe. Mwami Museveni kiki atatukoze? Mwami Museveni twabakola ki? Abannayuganda babakola ki? Munnayuganda n'atuuka okwegomba obuugi. Munnayuganda n'atuuka okwegomba ewaka nga takyasobola kudda. Munnayuganda n'abeera mu mawanga g'ebweru ng'abonaabona akaaba. Ebintu abiraba ku social media. Mwajja ne mukaggala mu nsi yaffe. Baganda bange sente sireme bamalamu. Sireme bamalamu. Lwaki mutunde ndowooza yammwe okulya mu Bobi Wine olukwe? N'okyusa olulimi bakuwadde miliyoni 3. Obutebuna. Mwami Museveni ayonoonye bajjajjaffe sente tezaabamalanga. Kubanga baalinga basajja bagagga. Obusiraamu nnwanirira abasiraamu. Abasiraamu tubalwanirira abali mu makomera. Nze Katongole sijja kukomya kusaba Mwami Museveni taabasiraamu be wasiba. Mwami Museveni abasiraamu abalajja na makomera mu bate. Gavumenti yo erina okuta abasiraamu abali mu makomera. Mwami Museveni abasiraamu bakola ki? Genda Constitutional Square olangirire ogambe abasiraamu mbagobye mu nsi yo anti wajewa obuyinza obuyina. Ne Katonda olunaku lumu aligamba lwaki wayisa bw'oti abasiraamu? Lwaki bamasheki battibwa? Lwaki abasiraamu batulugunyisibwa ne bokyebwa? Ne balajjana Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar nga bakuba takbir nga tiwali abataasa. Bannayuganda twesabire. Bannayuganda tubeere bakumu. Twogese ekigambo kikola amaanyi. Tulwane nnyo tetutye eno Uganda yaffe.
bagenda kutuziika wano. Gwali eyo nkugamba ekigambo kino yongeza omuliro. Ffe twajja nalo nga twesiga Mukama Katonda. Olaba ne Goliyasi yalwana. Baganda bange Museveni atukoze kye tuterabira. Ne muntaana bwe ndibeerayo musajja gwe ndikwanjulira Walumbe. Ne ngamba Museveni ya musajja omubi. Bakadde bange abaana bali mawanga g'abawalabu bakubira nakamba Julius Katongole Mirasana. Ndi mu mbeera mbi. Fiira mu kiyumba. Contracts z'abaana zabagwako. Sagwako dda. Ba agents beebusaabuse. Tewali ministry eri mu kuyamba baana abo abambejja abali e Saudi Arabia. Ngenda kuteekateeka okwekalakaasa okulumba offices ezikola okwagana ku ebyo muggyeyo abaana abo. I repeat, abaana abo abambejja mubayambe bassa musango kyeri Uganda. Ensi yabwe tebafollowinga. N'osanga abasajja bano abawalabu bali mu babonyabonya. Gavumenti yakuno tebyogerako. Sente zaabwe musala nyingi. Bwe baweereza wano sente musala nyingi. Ne muzitwala ez'abanna Uganda. Lwaki mubba sente z'abanna Uganda? Omusolo mungi. Abaana aweereza miliyoni 3 ne musalako 800. Sente ezo zirakawa Mwami Museveni. Abaana abo bagenda ebweru nga balemereddwa. Obasanga ku bisaawe bagenda ne katikano bagamba embeera eganye. Katugende tulonye sente babasasula sente mmeka? 900, 800 zibabasasula. Ne gavumenti ya Mwami Museveni yo nebasanyufu. Naye njagala okwola eddoboozi lino eri omwangu kamba tegezi. Bannayuganda abali eyo mulwanirire eggwanga lyaffe. Mulwanirire ensi yaffe. Temutya. Mubeere ku Bobi Wine. Bobi Wine mwesiga. Bobi Wine manyi baganda be. Bobi Wine manyi kitaawe. Manyi nyina. Manyi mukyala we. Bobi Wine ajja tutuusa. Tajja kutulyamu lukwe. Tulwane nnyo bakadde bange. Ensi Uganda tugikyuse. Abali mu America tubalwanirire bakomewe waka. Nga tukyusisa Museveni. Abali mu UK tubalwanirire bakomewe waka. Nabo bakoyeeyo bakyebe yagalireko ewaabwe. Bakoyo bbira b'obulabi. Princess Mariam bana abasharinga bakweni abambejja. Buli omu wolinga osharinga webale kunjagala Katongole. Bana nze sina kye mbasasula okujjako basabira. Webale kunjagala. Nze mbagamba tulina okulwana. Era oyo ng'ali eyo ng'osobola okulwana mu mbeera yonna nze nkubira ku namba yange 0702 22 27 58 0702 2027 58. Kulwana ki? Kulwanisa bwongo. Kwogera nsonga. Tulabenga mu Omupembe Yoweri Kaguta Museveni atumujjako. Ye twamuwangula. Omusolo mungi abaana babo bakaaba. Omusolo mungi. Mwami Museveni mukendeza omusolo. Omusolo abaana babanja sente omusolo ne babasala guno. Bali eyo abambejja nosanga ebyana ebirungi. Abaana nogamba ki? Nogakale oyo mwana mulabe. Singa kati ali mu Uganda Revenue Authority. Kikazi kyatu kyasoma. Nogamba kiki? Ne Mwami Museveni kunyigira. Ya waliwo no kyawandise comment sijja gisoma. Baganda bange tulwane nnyo. Tulwane nnyo. Princess Mariam, Loni Kavuma, n'abalala eyo bamita Julius Katongole. Onagambye kansome comments z'aba baby bano bambi. Onagambye Katongole osobola okubuulira enjiri. Mikwano gyange abambejja bano nfuna akadde kati kanyumyemuko nabo. Wandika mabuli omucho oyagala onagambye Hope Gi Ankunda agambye even me for the first time I want to come and live in Uganda, Europe entamye. Bambi tofaayo mukwano Hope ojja kuvaayo. Zainabu Nansi yagambye omusolo mungi. Bambi baby. Bamamitani Princess Mariam ye sister wange nno. Naula Sala we bale kubeerako. Viola Kityo Bamuyita Viola Kityo kwali. Kamba someka abambejja abakwene abo kibaluma. Abaana banyirira. Abaana bali mu biyumba nze mbagalanya tengenda kuwasa nze sekadama. Kakati njagala mwe mutuleyo mulabe ani ansanira. Tukole embaga. President wa Fabereko
First lady abereko Babi Kyagulanyi munfune oyo Mumbejja Queen nga nsobola bulungi mwe mumuteeketeke tukole embaga tulumye ensi n'amawulire gajogereko ndi Ssaabakadaama awasizza Julius Katongole bannange bannange ate mugenda kumpente ku mbaga yange tugenda kulumya abalabi mwana gwe ali eyo mu kiyumba nepikidde kati njagala tukole embaga makuna Bobi Wine president wa Uganda kwali basebo ne banyabo tubanjulya president wa Uganda Robert Kyagulanyi kwali First lady kwali olabe ekitibwa kya Ssekadaama ne Kadaama mama nyabo mwami wange alemedde Japan siyo nagambye Stella agambe Nalukuma mwami walemedde Japan lwa musolo mwami Museveni mbigamba bino banange ayi Mukama Katonda